Waliwo omusajja yaŋŋambye nti senga mukyala wange munuuna ebbeere, mukyala wange ayagala nnyo okumunuuna ebbeere, ate nze sibyagala. Ayagala n'oluusi nkole ki, ndisulemu nga ndikola ki, nga ndinuuna. Nze saagala kunuuna mukyala mabeere. Ekibuuzo kiri nti lwaki toyagala kunuuna mukyala wo mabeere? Gawunya, mabi, gakaawa, gakusunduukiriza emmeeme, kiki? Ate ne muvawo ne mumbuuza nti senga omukyala bamukola batya romance? Okwata bitundu ki omukyala by'alina obwagazi? Ate omukyala ekitundu ky'alinako obwagazi akikuwadde, agambye kwata wano, nuuna wano, ogaana mbu ate tokola ki, toyagala. Abasajja mwebeereremu. Nakugamba amabeere, amabeere gano, kuno kuno ku nipples kuno eno, nze ne bwe ngikwatako omubiri gwange gukola ki, gukyuka. Kitegeeza obwagazi kwebuli, obwagazi kwebuli ku mabeere kuno eno. Amabeere, omusino, enfuli, ebifo ebyo birimu obwagazi. Omusino gwe tuyita akajanjaalo, omusino, akajanjaalo, enfuli, amabeere, okitegeera, bireetera omukyala obwagazi. Singa ebitundu ebyo biwa obudde n'omukyala wo ne waaba abadde takyamuka, akyamuka. Singa otegeera ebitundu ebyo engeri gy'olina obikwatamu. Ate ku ebyo ebitundu bye mbagambye, buli muntu alinako ekitundu ekimusumulula. Eriyo omukyala nga ye asumukukira kasita okwatira woti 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 ku musino ng'asumulukuka. Eriyo omukyala kasita owa ebbeere neno n'oliweweeta n'olifuuyirirako n'okola ki ng'asumulukuka. Ogenda omutuukako ng'ayina kye bayita amazzi, ng'ayiye n'ogamba bannange kiki kino? Kumbe okutte wali awali akasumuluzo, n'osumulula omubiri gwonna gwonna gukola ki, ne gusumulukuka. So teweevuma nti ate omukyala yaŋŋambye mugwe ebbakuli, gy'ayagala, gy'ayagala. Gwe mugambe kimu nti bw'oba oyagala ngikugwe weeyonje, naye bw'ogimugwa ajja kusumulukuka, ate naawe oli ebikola ki ebikuwoomera. Jjukira omukyala bw'aba anyumirwa naawe onyumirwa, naawe omusajja bw'oba onyumirwa n'omukyala aba akola ki, anyumirwa. Naye kibi nnyo okwegatta ng'omuntu omu tanyumirwa, lwakuba gwe tomukolera byakola ki, byayagala. Ate mwe abagamba nti abakyala mukole eki, mwogere, omukyala wange tambuulira nkwatewa biki biki, naye ofunye chance omukyala akubuulidde nti mwami nze n'ogasulamu amabeere kinkolera, mba nkufiiringa. Omukyala ajja kwenda agenda anoonye omusajja asobola okumunuuna ebbeere eryo obulungi. Ate bangi gye bali abasobola onuuna amabeere, n'alimunuuna n'atajulirira, n'amunuuna ebbeere n'amugamba ssebo ne transport wo tompa, nja kwetwala, buli we najja nze nuuna bunuunyi bbeere, ngwa bugwi bbakuli, nze nkwata bukwasi wano, service yange oba okoze eki, oba ogimpadde, mba sikyalina kirala kyenjagala. Olwo ng'ava eri bamuwadde bulungi service zonna zonna ziwedde, ng'adda wano eno ewaka ewagwe gundi failure, failure kisembo mukwano, tolina ky'omanyi, tolina ky'otegeera, oli awo. Omuntu newagamba kola kino osigala okanula bukanuzi maaso, agenda kukolera kiggwe. Bw'omusanga ayenze ng'ogamba nti naayenze, ng'ate byomukolera tebimusanyusa, ate ng'abikugamba by'ayagala, oba oyagala akola atya? Kyokka ate ekyewuunyisa bwe mugenda ebbali mubikola, ow'ebbali wabikugamba obikola lwaki? Tuwulirize nnyo abakyala ab'ewaka n'abakyala, muwulirize nnyo abasajja bammwe. Singa akugamba ekintu ekikwatagana ku mukwano nti nkolera kino, nkolera kiri, kikole, kubanga ye munno, ye muntu wo gwe muwangala naye buli kiseera. Okitegeere, ojja kugenda ewa Jima akutya kale, Jima amala apaala agende awase, kuba gwe takulinaamu ssuubi lya kukola ki, lya kukuwasa, abadde anyumirwa bunyumirwa. Otandika omumiisinga Jima, omumiisinga, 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 naye nga yagenda yafuna naye akola ki, omulala amusanyusa. Kaakati tendeka ono owuwo gw'oyina, mubuulire buli kimu ng'omanyi nti ono wange, tagenda, tagenda wange, ne wanaagenda ebbali ajja kudda wange. Okitegeera? So abasajja mwebeereremu, mulekere awo okubeera ba failure kisembo omukwano, mulekere awo, kubanga ate tubeetaaga nnyo. Ebintu byammwe bikola ki, bituwoomera nnyo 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 nnyo. Oba tolina maanyi, jangu ofune eddagala. Olina akasumuzo kenkana nga akacupa kano eno katono. Omukyala lwombera kagamba sikuwulira sikuwulira, n'afuuka sikuwulira, n'ava ne mu kwogera ebyokusikina n'atandika kwogera sikuwulira sikuwulira sikuwulira, ne weefubako naye nga tokola ki, totuuka, eh? Ngera still takola ki, takuwulira. Jangu ofune eddagala erigezza akaki akasumuzo ko kabeere nga kanene. Jangu ofune eddagala erikuwangaaza mu kisaawe. Akadagala weekali akakolerawo n'osumulukukirawo n'ogenda n'obalula, eh? Waliwo aŋŋambye ku makya ayagala kenkebula, ayagala sitabula muntu, naye teyeekakasa bulungi nga jangu obikime. Nze nkola ki? Nze mba nalyo eddagala ery'amaanyi weeriri. Naawe omukyala wakala dda, wakalanguka, bannaaye, eddagala lino weeriri, lirino baliyita Express Water, likolerawo. Gano amazzi agakola ki? Agaflushinga, eh? Abasajja bebaagala bagayita bali abeeri erimbu be bagayina, naye naffe abakazi Abaganda tugayina, tugayina. Kiva ku ggwe engeri gy'okola ki, gye weefaako. Jangu ofune eddagala okole ki, oterere. Senga aba celeb, nannyini bilungo, ndi Mulago kubbiri, opposite ne kyaki ya Kakande. 0704 73 74 0704737114 yenamba y'essimu kwogenda okubeera ng'okola ki, ng'onfunira. Mubeere bulungi, mwebale nnyo okwagala Mabirizi Herbal Product. Mubeere bulungi, mweraba.